Gatumazo kukakas. Era ngatori kwa msabuzi. Techiko mboji lima. Era kati ya shituri. Leto chiko. Sichili. Tochilina. Dokta. Mbana. Chalima deshifungi nyo. Mufuna. Akatone nyo. Akasubulo kwe kweza. Mutu kaya wanda la mungu. Kwe mtanga. Obutu la mchikumu. Ola tegele kese. Nuzanagi kategele keke kumichi. Right. Magami umutu mkulu. Chikumu sikini. Chikumu nchini. H-Kumu, Tuchaga, Sinja, Siruli, Woman, right now. Tuagala. H-Kumu. Produce that bag right away. Oli muzani. Zincha Siruli. Como se tivesse tido a gente a gente tinha o direito na chesura ou limo mozano se na chapa colhem bagulho de tudo foi como se tivesse tido na chesura como marido
Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você Não, Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Você está aqui.
Kakati namusindika mu nsi zonna Bufaransa, Sweden, Germany, Bungereza, Norway, Denmark, taina watatuka. Naye munnange ekikomo kyabula bubuzi. Ngate sente zange zonna zitadomo. Kata sente zange zonna. Obwavu buno bwonna bwondaba nabwo. Ali nonya chikomo. Ali naye enze cheka de singo kwagala. Kakati, ekifaananyi kyakyo ne bakikubamu. Abantu abagenda okukinoonya basobole okumanya.
nzijukidde owa abasajja kyekino bwe kiba kyekino wekiri okimanyi ate tokindaze ate nomwana wempandika akubuliriza nembasaasiramu abafiiriddwa sente ze busente bwammwe kubanga bino byonna byembaddemu simanyi mugenda esedeni mugenda erasa mugenda amerika mugenda simanyi yohannesburg simanyi ani byonna byappa yona kiri kikono tekiriwaekitegedde bulungi kati nga wano mu africa kiri ludda wa nigeria wa egypt oba south africa abasomali bebatera ndi okutunda amagendambasaasidde baana bange ebirowoozo byaa ate muguzi gunawugirika nkubuli eyoma somalia simanyi egypt simanyi nigeria simanyi ani pangalasetwatubere eyoma ekikomo tekiriyo ekikomo kiri wa yeuga kayuganda katono nnyo tekasobola kubeera mukikomo kiri aano neuganda kakugiveeku nemuuganda tekiri eyo yonna gyemulowooza nti simanyi gulu kisolo simanyi anitwala kugende solo ti ekikomo kiri wano muganda kiri wano muganda nakubuzizaako onyotya munange ekikomo kiriwa nokyadondo mukampala olwokuba bannakampala bantu bagobi baddiiru taata kyotasegedde ekintu kino kyebakolaze wano sibyo bino byebatonde wano kumpala ze wali kulugondi kino kyansi yonna osinga myaka oba osinga kumanya osinga kutambula muwanga gwebaokatuse ebbama gwebaokatuse ekalakatamu gwe olwalira mugali womuka etambula ku masanyalaze ngaesiya busiya weti kiki kyotegeeza kyenjogera kitegeeza yateeka tuba kine mumulimi ekikomo kiri wano mumuntuae nze ngenza kuntigiriza mazina ngenda mu bbaala kutandika kuzina mazina mugenze mubbaala kutandika kuzina mazina dokita omanyi ekintu kyensute mu muse amakata bakamba nti eriiso lyobukulukala wewala naye lyamuse erirakaterirakkmkinwaaaknaye musei katonda yokukira ekintu okimanyi nti ekintu ekyo kyasente ekintu omuntuatayokubeera mwafu paka wapa esomaezo ezimanyiko kibana nze katiseera nkyazifaanana ziki ezati wama muvubuka jangu nzijewo obuzibu buliwo kaliko omugugwakiki kino
Now. I'm feeling a little bit better, thank you. On this very note, I would like to thank you, and I want to entrust you with this Russian bank. Ay, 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 ay. Wow. Thank you.
But I caution you, this is the instrument of Russian monarchy. Make sure that you never sell it. It is your treasure. Wetunulira ekikolo kino nga tekirimu omudidi gw'ensimbi naye ate kati nganze nkyayagala kinosowane gweriira motoka zejagala nvuge nandi kinsuubira kuwasayo nyammwe mulalakati zawe kyenva olowoozaok nti ekikolo kino ate nandikiwadde mwe bannaani abasinga kitegeera abakyasobola okudda emitala wamaleobi kubanga nze kati bwomanya sinawo kyenona omanyeza nze ategendewa nze nkyalaga kati nzeera era nganze nesiramu kikomo omanyi kati nge omusayi ngaotuse ewaka kyetugamba nti omwoyo gwabolere omwoyo gwabolereomwoyo gwabolereomwoyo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 g